twefuze Uganda mu 1962 nze nali ntegeera ne ba president bonna abazeeko babadde bakola mbadde mbirabo nga n'abakadde wetuli wekwebali bataata naye tewali yali ku kasente ka gavumenti eyo newe twogerera wano kyokka nsiimye nnyo mukama wange president okulaba nti onkoledde ekintu kyenvunyeemu entandikwa era kati ngenda kutandika okulya ku ssente ezo kuba embizi ze nagula mu ssente zawampa kumyezi egyo zitandise okuzaala kati era zibalibwamu ssente zisukka miliyoni ne bakadde bannange njagala bakole ekintu kyayinza okuyimirira kubuuze ssente ze wazikola ki obalage nti awange oba kirina zigulamu kantu gundi kaako kalyako.